Bimukwe bebadde mupiro ogwo ogwa Bolon Express nga bakola nga bagwa maliriga MMO asonga te Maroons erumbye Bright Stars ekavumba wali nejukubira egole mu kubwerere kwotekane neck football club ewangudde KCC AFC egol era ebadde mu kubwerere ligi jakuda mbona ko rwenya no rwomukaga so mufisa kadde mulabe ku mipira ejo njagala no kirize kwereso rwa kadde nkuze ewa Joshua musasi zinsubga nemere nambura nyirutala.